Kemi Sera Chupa marybata anti olutandise okumubuuza ku by'omusajja omubbe abyesambye eri naye nga byonna ngenda bankuterako masawo omwewulireko ate ye Prima Kash wamu ne Mr. Henry mukwano mbayina masawo Brisher Kash naye muyina masawo ngenda bamukutusako ninga kansoko okwebaza gwe n'omulungi ya subscribing ku Wonderboy UG ti darling wakula kyamanyi nnyo ddala era nga naye abatena okusubscribing darling belango subscribing akona ku notification bell hali tubeerenga bugiri yetuteekayo mukwano gwasuka odifuna nenga sera bidze ababiva organic wanaga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanja oba olina kirwadde ki belango bakonako ku namba yabwe y'essimu wansawo ate babeerenga bakuyamba ate ye Hajat Kalodo onaakulombera edduwa ebibadde byakutse byonna hanti mukwano nebita osobola omukubira ku namba y'essimu wali wansawo ate abeerenga akuyamba nenga sinnaba kweyongerayo mawulire gonna ku lwaliro mbadde nkusaba ka video kano okampereka like ati kasobola okubanga keyongerayo nenga sikurise eyo ye marybata anti batugambye nti Kemi Sera omusajja yabamubbe era ng'omusajja yabadde wa best friend we byonna bina masawo ngena bambi kuwa ate ye Mr. Henry anti olunaku lweggulo baamuyiridde amazzi omanyi omukulu ne munaku bbiri emabega kaawo yabadde a celebrating a birthday naye avudde n'agambye ekyasinze omuluma Prima Kash talina kye yamugambyeko yadde naye bannange mwana mulenzi ono kituufu yalina omukwano omuyitirivu eri Prima nera kubanti munange Prima yatuka ekintu nakola ki nakivaamu nga tabisobole jukira Mr. Henry muto ku Prima ate Prima ye mukulu Mr. Henry tainayo yaddakana kati mukwano babura engeri gye basobola okikwasaganyamu nenga masawo nina video ya Brisher Kash nja kubanji kulekera ojera bideko mwemwe naba mugamba mbu yadiba mukwana bamazza akajanja omanyi mutoko mukanyo omugambo mulina masawo hogenda ba omwerabirako ate ye Kemi Sera wamu ne bene marybata abemikwana ababiri mukwano omusajja bamututte dda abula omusajja omubba nyuma soka weulire ko waneno ubona buli dakika bbiri okirekana ali wano ye wange sijja kwesiba ku batali bange Yetunona ino nyalo nyamo bando nga marybata talimu. Ekinyinza butakiddamu kati. Naye nga alabika ali bize bando. Akali bize ku mirimu. Aisho. Ali bize ali mukola. Ali mukola. Nga nange bonda bantu ndi bize ndi mabati de yange. Buli muntu abana okimanyi ensi etambula buli kaseera. Buli tasobola kubeerawo ng'alindiridde kirire oba kiri oba kiri oba kiri. Ali bize sisita wange. Naye kanywanyi. We musharinga. Okusharinga. Omusajja ate wali weki? Muli bana. Tutegeera bulungi. Ani abantu. Tuwulira olina emikolo egigenda okujja mu maasaawo ng'ogenda kwanjula omusajja wo. That is my privacy. Mujja kimanya kitoki. Privacy kigeza nabe nganda kibajja kubeerako. That is my privacy. Ati nga tulira kugenda okwanjula. Wasunye musune. Nakoze ki? Wamusunye ku marybata. Nja badira. Mwana, ebyo byovu bijjemu mu bafu. Amazi engoye tozanika mu byovu. Sagala ba byovu mu ngoye. Nakoera dale byovu kitegeera. Bijjemu mwana engoye zanike mazinga gatukula ebyovu zigenda kusalira kuwoya okay mwana ndateke ebingoye mukyovu so onagamye Brisher wa diva mukono teri awo madiva mareba fulumiza katambi teri awo madiva mpoma nekirala ni retired kano ebintu byenda bye kati nako okuzunga ekintu kyange kiri mu relax kiri mu chill out kalina kyongamba nenga ma leero twesange ku Vegas chill out awe kawempe abantu be kawempe leero ndinamu awo ku Vegas tubeyo yesh popi bonabona mubasangeyo